Yes, Fadi TV yimbanishiza kadi kanu mina kusabu subscribe nga atompele video na kalaiki mba tumideko inaje msinzo kuwanga mjie kumideko nawe wenaona jyo msinzo kuwanga unfollowing nga kwa galanyo please Aisha nkutumideko Judis nakato nkutumideko nakiri wa Catherine nkutumideko mwa kuwanga mjie kumideko bajita Fadi TV di update simba na zo bulikade bulisawa na mwani waka kwaoza wale nsiwa kuvamu kaduku ka police CPS siwa kuvayo ili yaba saja vanya wafute yaba nene mungavumente nga bata uka nga baka amba neda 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 taina kuvayo taina kuvayo yeta gaso agirenga abeda yo kukunuza kugena masu juki ya polisi wa desa zeonga igena kumweji yako nga ajia kuwa emuita nge emuita ze yaba tuvanya wafute nga baka amba polisi neda tiba tepole nisubine emuiji yako na mwandu waka kwa zarolezi chukwe sawe ni matinyo kwa tula mudumizi wa polisi ya vile nategeza nti bagi na gira mamuina mchana waka kuzao ni Namwandu ati nyeba minister banji nyeba vudunga bogi la kumsongeni nyeba mpizi banji nyeba vudunga bogi la kumsongeni kwe gamba nye mchana waka kuzao ni siye bivye vyo bicha alanda nyo nyo nganti bulimutu inaina alimu ye omanyo mtoko bila nga bulimutu amasa katade kugwe buli omunga amasa katadde vugwe tishiba changuru sebisi singa nyinga gama zimu n'omukazi n'omukazi ya gama zimu alika akabuza mukaka koza yule nso omugenzi alika akabuza era bagamati yatabawe gama zima obujulizi bwo nnyo bulaga yali ku mukolo inaina nga yambadde bugagozi nga ina ali muswaga nga tafena kufa yili mwami we nga ina bigambo speech yonaje yawa ili ya speech yawa ili abantu bakungubazi abantu bali mazika nga wa speech simanyanga abadde babanje omugenzi mujja kujamba sasuli biki ebyo boyogira wechigeza ndi gwe kati saa isaa weyo oyesanyo ndi gwe ali mu control ono mukazi yatabawe nga ayagala kubeera mu control y'ebintu byonna ebyabbawe business zanana nga yazikwasaganya omuntu otukira okwogera nti abadde babanja omwami wange mujje nja kusobola okubasasula kyekitegeeza nti gwe wazze omwami ngwe ayagala kubeera nga yegwe ali mu control ey'ebintu bye byonna byonna byabadde alina ono omukazi ono yeetaagagire nga aliyo ku CPS mu Kampala mu kaduukulu munda ate kiba kyetaaga nebamusiba n'abasibe abawulijjo kuba poliisi eyinza okukola mu ensobi n'emuteeka ate ewali special netamuteeka wali banne bana bala bakola emisango egy'amaanyi naye ng'omukazi ono matinyakothotula abuli n'agamba nti bagenda gira bamuyinda tebagenda kumwejjako newankubadde bamuggyeko dda statement naye bagenda kuba kyamuyinda nga okunoonyeza kugenda mu maaso okunoonyeza kunaba kuwedde nga talina musango awo poliisi eryokeemu ejjeko nyo kitabeere ekyo bakyamuyina oba banayitawo myezi emeka bagenda kuba bamuyina ku CPS ajja kuba afuna buli kimu ajja kuba afuna ekyokulya ekyokunywa na buli kimu ekiragisa omuntu okubaawo nga mulamu polisi bwete bwetegezeza jukira enanga yali avuddeyo n'ategeeza nti bagenda kumwejjako basigaza abantu basatu okuli kirina asikaali kwosa ne manager nga enanga bwatyo bwe yayogera ne kati okwesookyola naye avuddeyo n'ayogera ku nsonga zo jukira ono ye mudumizi wa polisi wano mu ggwanga lyaffe Uganda matini okwesookyola avuddeyo n'ayogera ku nsonga eno essaawa eno mukaka Kakooza Lawrence ye akyaliyo ku CPS mu Kampala naye nga ensonga zezo zikyalanda naye nga abantu bangi bavuddeyo nga bagamba nedda tagiza n'ateebwa agire nga akyaliyo okumuta nga okunoonyeza kumaze okuggwa nga tebasudde nti talina musango kwa bajja kumwejjako ate nga alina omusango kugamba ate bitabuke butabusi ensonga lwaki polisi bagisabye esigala nga ekyamuyina nga yemukontrolinga kwa bwe naamwejjako kijja kuba kibi nnyo awo bajja kuba nga abawozeza ate ne baanika mu ttaka bwenaaba emwejjeeko genda kusabuza bisikwabinga naye nga ensonga za Kakooza Lawrence so gamazima zo zikyatambulatambula nsinza ku mukutu ogwa UV training news okutuusaako bino byenkutuusaako essaawa eno genda kusabuzigale nga onfollowinga abasinziza mu ggwanga lya Canada abasinziza mu ggwanga lya Saudi Arabia abasinziza mu ggwanga lya Qatar mu ggwanga lya Saudi Arabia mu ggwanga lya Bahrain mu ggwanga lya Jordan mu ggwanga lya Oman mbatumiddeko mu ggwanga lya USA mbagala basusa mu ggwanga lya Germany mu ggwanga lya Belgium mbatumiddeko mali kubanga mugiye kumirako Fadi TV UG mwenamwena bambi mwongere okusaba Kakooza Lawrence afune obwenkanya kuba comments nziraba abantu bangi nnyo bo abantu bangi nnyo bagamba nti omukazi ono yatta bbaawe batunonya abakibwakanya naye nga abantu bangi nnyo bakkiriza nti omukazi ono yatta bbaawe manyi bagamba bangi bwe basanze olwo nekizimba bwe kyabikira kijja kwabikanyabula ono namwandu asaaga amazima gajja kuvaayo finally gajja kumala gaveeyo geyanike mu watu.
mwongere kusaba mwena abawagizi ba Fariti VG ate mwena mwena bakiza nti Kakooza Lodisi bata mwote teyafa kufa okuli nacho mwongere kubanga musaba afune obwenkanya musaba subscribing bajita Fariti VG like nga comment section wili yao atusika nga unfollowing mpede bulungi subscribe like nga